Duacho msoso ze, bonji monsi yonna. Ze zino ansa teri yondala. Omukulembeze, yali abaddeko president. Nga, yasinga obuyigirize monsi yonna. Bamuita Robert Mugabe. Era muddugavu. Omusajja, akyasinze okukuba ebikonde. Ebyewunyisa monsi yonna. Bamuita Muhammad Ali. Muddugavu. Omuyimbi. Akyasinze okubeera celebrated mu nsi yonna bamuyita Michael Jackson era yali ayimba pop music musajja muddugavu. Omusajja akyasinze okuyimba reggae mu nsi yonna reggae raga bamuyita Bobo Marley musajja muddugavu. Mu nsi yonna omusajja akyasinze okuyimba ennyimba za hip hop bamuyita Tupac Shakur omugenzi musajja muddugavu. Muba presidenti bonna akyasoose okubeera nga afuna ekirabo kye bayita Nobel Prize musajja muddugavu omugenzi Nelson Mandela. Mu basambi b'omupiira omusajja akyasinze okubeera ng'ayogerwako nti tennaba kubeerayo muntu amwenkana muddugavu bamuyita Pele. Mu misinde omusajja akyasinze okubeera kati nga celebratingibwa musajja muddugavu Hussein Bolt. Omuzanyi akyasinze okukuba tennis ye Serena Williams musajja muddugavu. Essaawa zino currently omukubi w'ebikonde gwe basinga okucelebratinga ye Mayweather musajja muddugavu. Igwe muddugavu yenna w'oli toweekubagiza Eddie Mezaya mutabani wa Alice Nakakande.